Mabirizi Herbal Products twakoze research amala ku ddagala lino eno eppya lye tubaleetedde. Eddagala lino eno oyinza okuliyita chocolate, era nga chocolate. Kati gwe atakamanyi oyinza okuva eri ng'ovulubana n'okalya, naye muganda wange kyakakutuusaako nange simanyi wenkola ki wenyinza kikunyonnyola. Tuzze tukabanjulire, naye nga ddagala ddungi nnyo ate likolera ddala ku nsonga zammwe abaami abatalina maanyi ga kisajja. Kati oba tolina maanyi, ddukirawo bunnambiro. Senga saagala ddagala likaawa, njagala eddagala nga liwobeera otuuse mukwano. Wano obeera n'appetite, osobola n'okulya 10, naye simanyi bakazi gy'onoobajja b'ogenda kwebakako. Tuli Mulago kubiri nga ku kyaki ya Kakande wetusangibwa, Mulago Totala Business Center wali mu kibuga Kampala, saako ne Kampala Road, ekizimbe bakiyita The Plaza. Wogenda okubeera ng'okola ki, ng'otusiŋŋaana oweefunire products ennungi ezitutaganye n'omutindo ku bulamu bwo. Ojja bano one more time nyogero babuuzaako omugamba mutya kabo chocolate wano weebuli bulungi nnyo. Banange, chocolate ono akolera ddala bulungi nnyo, naye omanye enkozesa ya chocolate ono, era we wamugulaako n'agaana okukolera, bakubuulira enkozesa entuufu eya chocolate ono, oba gwe bakugamba nti genda onuune omale ogende weegatte? Kakati nno chocolate ono mugule kuffe tukubuulira enkozesa entuufu eya chocolate ono. Agenda kukolera, agenda kuyimya ono chocolate, agenda kuyimiza ddala bulungi nnyo. Lwaki nedda? Musawo jo gyali. Buli amukozesezza akadduka mbirimbiri. Ate mwene tutakoma kukola ku baami bokka, wabula n'abakyala naffe tumukozesa. Kati gwe bw'oba olina omukyala ali eyo ng'akutawaanya buli ssaawa ensonga z'okwegatta, ye aba musaagala, nze saagala, bannange byantama, biki biki, mukwano ku luno weekake, kubanga Valentine etuuse. Omwagalwa wo agenda kukuwa buli kimu, gw'ogenda muddiza ki? Ebiseera ebisinga tulina okubaddiza n'omukwano oguli massive. Kati kitegeeza mu kisenge olina beera perfect. Chocolate mukozese nga bwe tuba tukugambye, agenda kuba kutereeza. Wabula omukyala ayonsa, gwe sooka omuleke naawe, awo ow'olubuto sooka omuleke. Kyekimu ku side zombi, abaami oba abakyala, nga gwolina sukali ne pressure, ko tusooke tukaleke. Naye abalala mujye mukime chocolate, mugenda kufuna essanyu ly'emukisenge bulijjo kyemunoonya. Abakyala mutera nnyo okubulwa obwagazi n'ogamba nze saagala, nteekawo buteesi. Lwaki oteekawo buteesi nga tonyumirwa? Ekintu kino ffembi tulina okinyumirwa, omusajja n'omukyala mwenna mulina okukola ki, muba mulina okunyumirwa. Kati gwe omukyala ali eyo nti nze nkozeseza family planning ebbanga ddene, naye sikyalina kyenkola ki, sikyalina kyempulira, mukwano chocolate ono agenda kukukolera okwongeza libido yo. Ate chocolate ono acleansinga. Bw'oba nga olina obukyafu mu mubiri, kano akantu kakola side zombi, kacleansinga ate kalinyisa libido. Kati omukyala aliyo nga tolina bwagazi, ng'omusajja wakukwatako, gwogamba, "Ah, kanteeke obuteesi, kasita ye alina okuyima n'akola ki, n'ayingira, nze tebinkwatako, kamuteerewo." Kikukwatako okunyumirwa, aye kikukwatako okubeera ng'otube bulungi nnyo. Chocolate ono ekyenjawulo ekimuliko nti bw'obanga emisuwa gyo omusaayi gwadde tegutambula bulungi nnyo, ono chocolate akuyambako okubanga nti azibikula, kwega azibikula kyetwandiise omusaayi ogwo ne guba nga guflowingira ddala bulungi nnyo. Yensonga lwaki nti gwe bakugamba owa pressure ogira omuleka. Kati owa pressure, na jangu tukuwa eddagala erisobola okukolera etali mu process eno, kuba eno process eyanguyiza abo abatali balwadde nnyo ba pressure, simanyi sukaali bikoze bitya. Tetwagala kulinyisa bulwadde bulala. Chocolate ono abeera afaanana waati, omulaba kakano kanebedda nze akalya, okalaba kaneeno munda kabeera we kati, naye ka chocolate kaneeno jangu okakime. Kakati nina n'ekirala kyembadde njagala okubagamba, nsobola okuweerako extra money power, naye kati abo oba olina Ojja kuba goberera obasse. Oba olina kugoberera process yange gyembeera nkugambye. Ojja kuba obasse. Olina kugoberera kyange kyenina kugamba. Kati olwo ogende obalule ebinyuma. Kati tuvudde mu kusaaga, oba okitegeera bulungi nnyo. Kati muzannyo So, gwa ddala. Kati kyaddala, enamba we ziri mu bio, subscribinga, liking. Tubadde tubawanga buno bu VIP luziniso ne ka extra luziniso nga mukateekako kasolo kammwe omulundi gumu mu wiiki. Kakati ekyenjawulo kwono chocolate owaleero nti muno mulimu akantu kawanvu bwe kati, naye kalina bars nga kojja bone bwabalaze. Okwata piece eno bweti gy'olya omulundi gumu, ogigaya neggwawo. Ate ogirya piece eno ogimenyamu, ogiraba kawanvu kali omu, piece bulimu nga mukaaga, naye olyako kamu bwe kati n'okalya n'okamalawo. Ogenda kukalya ng'obadde wamaze okufuna emmere essaawa 3 emabega, ng'olubuto olwo emmere ekendedde, nga empty stomach, okitegeera? N'ekirala, kano akantu kagenda mmala essaawa 72 ng'okyali active, ogenda kubeera ku muzuuli mulamwa. Si bwe buno obukolerawo mu essaawa ne kalekeraawo. Kagenda kukumalamu ennaku 3 ng'okyali kapiisi aka. Ani atakyagala ekyo? Banaye, kufuna kusanyu ly'olubeerera. Nze nga mwandikubiddewo essimu ne mujja ne mutwala buno obuntu. Ate eri gwe ayagala okusala amasavu, nga gwe amasavu gakujjula mu mubiri, chocolate ono tukubuulira engeri gy'omukozesaamu, mukwano, n'oyitako emmanju katono. Okitegedde? Kati amasavu ago gonna gaba gakoze eki? Gafunye. Jjukira akirinzinga, naye olina kyomwongerako okwongera amaanyi ago okusobola okubeera nti nno abaninga amasavu ago gonna gonna agali muki, agali mubiri. So chocolate ono mulungi, alina emigaso mingi, ate ayina n'emisoso gyayo. Emisoso like gwe owa pressure tomukozesa, owa sukaali tomukozesa, naawe omukyala ow'olubuto tomukozesa, n'omukyala yonsa takola ki, tamukozesa. Ekirala, bw'oba omukozesezza omwenge, gwo gukole ki? Guleke. Guleke. Bw'oba onywa omwenge, Sooka chocolate ono tokola oguleke. ki, takwatagana na mwenge. Kitegeeza olina okumunywa nga omubiri gwo guli ki? Guli Free. soba, buli kimu kiri ki, kiri bulungi. Tomunywa ng'olina ekikola ki, ekikutawaanya. Ekitamiiza ky'okozesa. Ekitamiiza kyokozesa, oba pressure oba sukaali. Tetugambye nti n'abalwadde abo tetugenda bajjanjaba. Balina ebizibu ebyo already tubajjanjaba. Eddagala lyammwe nammwe Eddagala weeriri. Tulina erikozesebwa wa pressure, ono alina sukaali, ate nga limuyambako ne ku ndwadde zeezo siru nakola ki, naafuna amaanyi. So tuli mulago okubbiri nga ku kyaki ya Kakande. Abasajja, nze nsuubira kano akantu mwandiddukiddewo ne mukakola ki, ne mukatwala. Nammwe abakyala, infact zino zibeere gift zaki? Valentine. Za Valentine. Buli omu akwateyo akantu bwe kati, akateeka mu package ya munne. Osobola okateekamu ng'okambadde omwami wo waba tasobola bikozesa bino, nga ye olaba anyooma nnyo, eh. Kateekemu gwe omanye buno kati ngenda funa sure yange lugenda kubeera luba lulasuka. Bw'anaamala n'akubuuza, naye oba leero kibadde kinga ngenze wawanvu, ng'olyoka omuttira ku kyama nti nakuleetedde ka chocolate kubanga nkwagala nnyo, mukwano. Byebyo. Kyenayagadde ku chocolate ono nti gwe omukyala atalina appetite oba libido yakwegatta, nti kano ka chocolate omukyala osobola okanuunako mpola mpola n'ofuna obwagazi eri bbaawo. Tukooye okukaka abakyala, tukooye abakyala okweteekawo obweteesi. Singa teri kisintu singa tuluma ffe basajja nga mukazi kweteekawo, eh? Sebo ne weegatta n'omala n'omubuuza yiyi yadde okolako akantu konna konna. Yeetaddewo aba akuyambye. Waba n'alina amazzi n'akugamba tolabyeyo mazzi galiyo oba oyise Naffe waka. tukooye abasajja abatayima. Omusajja n'akubeerako n'akubeerako, naye akasolo ne kagaana okuyima. Gwamubeera nako gamba ng'aziridde eddakiika emu n'amala n'etala n'okatetenkanya. Nokola buli kimu nekakola N'agaana kinekagaana. okuddamu okuyimiriza. Bakyala, mukwate ekyokulera, mubawe abasajja abo ate lwampaka, kubanga tebalina kyebasobola. Amutabule mu mata, amuwe ekikopo ky'amata. Obusolo wano obutayima ku Valentine, mugenda muzunga mudde eno mudde eri, tozibange. Nedda, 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 bannange. Nsuleyo nkoleyo ki nga Muve ku basajja bannange, mubaveeko. No, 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 basajja kambabuulire. Ii. Omukazi nno no kiri fine, omukazi kiri fine. Ah, muganda Nemwatayima. wange omukazi omukazi Waliwo gwolaba nti bannange ono newokumuwaako mmala budde. Osobola okukozesa amalusu wekiba kiganye. Waliwo gwogaana nogamba sijja muwaako, n'atandika okugamba nkawumulizeko wano, kale bikkulako katono Owummuza ki? Naye ngaokimanyi ne bwana akawumulizaawo nokkiriza, kale n'atandika tagenda nakweza ddakiika 2 ng'akuliko. Ate abo abawummuza nabeera ng'akusizaamu aba awunya na bubi. Balya katongolo. Wano waliwo perfume bannaye esobola okubayamba okuwunya obulungi. Aba awunya bwe nakusizamu nola katungulu cumu, kacumbali, nafuka kacumbali wenana enti neziwunya katungulu cumu. Bannaye, mufune ku body splash. Senga. Ezo zimufuuyira. Mufune ku shower gels muzinaabe, bale mulekerawo okuwunya. Basajja muwunya. Bannange, Lwaki omitinga abatutte omuntu perfume ku ng'owunya? mulundi guno, abakimye eddagala wano ku main branch, bambi mwebale nnyo, mwebalire. Bambi abatutte perfume mwebale nnyo, mwebalire ddala. Perfume zo muzitutte, muzitwaliddeko eddagala. Naye bannange, senga togwanga ku mukyala, eh, nga yanywedde Guinness oba nga yanywedde waliwo butasikalaiti. Ng'aliriddeko n'amagi. Bannange, oyo omukazi takubika kiss, muganda wange. Omukazi aba aba awunya yaliriddeko bubi. n'amagi. Alala, omukazi nga yanywedde Ate butasikalaiti. mwabanga buwalagi nemutanula na bupike nemukiisi. Walagi tomwogerako, walagi wennaku zino kati sinywa mwenge gwa layisi. Oba okitegeera? Muleke ebisobola Walagi nene akalanga. walagi Abasajja abagayo obukoola, mwesonyiwe kiss. Awuta obukoola. Omusajja Ayambala amenyo gonna gajjudde green green, akolamu ki? Naye basajja abali obukola n'obukola bulimu ki abali agala obikoya, nze mulabira kumba oluba lwagejja baaba. Eh, maama fe abamatama temutuyita ab'obukoola. Mwesonyiwe kiisa abo abasajja abanuuna obukoola, simanyi abali obukoola. Bannange, muve Mugenda ne muwulya ne mugaya bigigi ne mubuzaabuza. Senga najja wano ne mbagamba abasajja, ne mbagamba mwesonyiwa akakoola. Akakoola ako mugamba mbu kaleeta amaanyi g'ekisajja, naye akakoola ako ke kali kubuza amaanyi g'ekisajja. Muganda wange, olijja noŋŋamba ate ze effect ze mutatugamba. Twala chocolate ono. Mbabuuza nnyo, walya ku nkwacyo? Nti nedda, naye twala chocolate ono, abagenda kukolera Twala bulungi. Chocolate ono, tagenda kuwunyisa, talina kyagenda kukukola. Oh. Ate ogenda kufuna amaanyi. Naye Immediately mu kakola- dakiika 30. Kakola Dakiika 30 kagenda kakolera kuba ddala. kamaze otandika Kaba ogwako. kakoze. Eh. Mala saawa 72 naku zo Eri ssatu. abayinza okugamba, Misana na "Kojja, kiro." buno obuntu mubutunda sente meka?" Enamba weeziri awo, bannange, enamba weeziri awo. Abakyala, buno oziba bwokununa bwa abakyala, bambi abakyala mujje Abakyala tubawe. n'abaami, abakyala n'abaami. Bombi batwala. Mujje tubawe. Mukozesa. Mujje tubawe eddagala lirino lino kwanna obulaba ngaobutono. Eri abagenda okubuuza, "Kojja kameka?" Kuba essimu weeziri awo, n'oba oyagala butano tujja bukuwa. Naye oba ayagala 100. N'oba oyagala 100 tujja bukuwa, kuba weebuli twasitokinze. Ate nga lino nno lyolaba ono chocolate, naye ate chocolate ddagala. Chocolate ono akuyimya eri gwe omwami naawe omukyala. Omukyala akuleetera libido y'okwegatta, naawe omwami akuleetera libido y'okwegatta. Kati awo nekitabuka, bannange, omukyala ng'alina amazzi, omukyala ng'ayagala ekikolwa ky'okwegatta, naawe omwami ng'olina amaanyi go bulungi, bannange mwenna munyumirwa. Teriyo Abakyala kagenda kubakolera kusinga bakolera ku bwagazi. Okubwagazi. Eri omukyala yagamba nti, "Nze omwami newanona ebbeere n'alisulako siina kyempulira." Gwe wafa, wafiira ddala. Naye Naye kwata chocolate ono, mukole ki, mukozese mukwano, ojja sisimuka. Naye Ojja kupa enduulu mu kisenge, obeere nga gwe batuga, kumba ate onyumirwa. Okimanyi nti omusajja ng'olina mukyala we, waliwo omulundi gwe musoose okwegatta tonyumirwa. Simanyi oba wekiri mummwe abakyala, naye ate mulundi ogwokubiri munyumirwa nnyo. So woba nga wali otuuseeko mu mbeera eyo, gwe omukyala nga wali wali wegasseko omulundi ogwokubiri n'omwami nga Ekireetera ekyo, kiba kiba ki? Abasajja temuteekateeka bakyala bammwe, naddala abasajja abafumbo. Omukyala waba Oyingira wakuwooma, aba buyingizi. awooma n'omutwala mpaka kulira. Oyima oyingira buyingizi. Ate Omukyala oyagala sooka nkole ki? omuteeketeeke, obwongo obutegeeze ki kye bugendako, oluvannyuma olyoke weegatte. Abasajja abafumbo, Eh. kambabuulire, Wonyima mba nyayi. Abakyala bakoola enkola yammwe gye mukolamu, we mugenda ebbali ne mwefunuggula n'onuuna buli kimu, n'okinuuna buli kimu n'okituukako. Anti eri bazina kifiiriza. Nze Ewaka nakusasula abakyala n'atamanya tebaba kuno bakwasa. N'abakyala b'ewaka Kifiiriza. baba baagala ekyo kyennyini, ebbali bazina kifiiriza naawe. Kifiiriza omukazi wabbali n'omunuuna akasolo. Eh, babanuuna naye Bannange, owulira. Bamunuuna ovaako ki? Bamunu babanuunira ddala, naye nze nsaasidde omukazi ng'onuuna omusajja w'ebbali akasolo nga n'okwowa simuwoowe. Oh, So bannange, obusolo bwe bategeeza nkoko bumyu, naye mulaba kubiri wetulimye. Mujje mukime bu chocolate buneeno, tugenda bukuwa ka chocolate kaneno, tetugenda kumenyerako wobanga Okatwala kalamba bwe kati. Okatwala kalamba nga wekali. Obuntu bunene oba obubaze muno munda mulimu kamu, bubiri, busatu, buna, butaano, Oli ayinza mukaaga, okugamba, "Senga musanvu." tomenyerako ak'omutwalo." Bakulu, mutusaasire. Bwe, bambi tetumenyako akantu kano, kajja kali sealed bulungi nnyo, kajja kali sealed. Bulungi, naye mutusaasire. Kajja kali sealed bulungi. So ntwala omukisa okubagamba nti mujje mutwale eddagala lino eno, era ligenda kubakolera ddala bulungi nnyo. Lwaki nedda? Bannange, katubeerekereze. Enamba z'essimu weziri, otanda mu buvidiyo enaddako. Bannange, mwebale nnyo, mwebalira. But Lucky Scents already, of course, wetuli. Perfume tusobola okukolera delivery, abajja ku branch zonna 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 okukima perfumes, bannange, weeziri. So nolwensonga tusobola okukebera full body system yonna yonna, notubanga nti wetumala okukebera ne tukuzuulamu obulwadde nga bungi, then tukujjanjaba ate noba nga otererera ddala bulungi nnyo. Tusobola okuwa ekitanda bwe yakozesa ennyo masturbation, n'olya akakoola, n'ogatako okunywa omwenge, n'ogatako okunywa enjaga, naye enjaga ddagala. But anyway, tuladda bu video naddako mwera. Ddagala kisinzira engeri gyoba oginyweddemu, kisinzira engeri gyoba onyweddemu enjaga. Tetwagala mwewolereze. Ntumireko bannaye, ntumira ku bakyala balina Nedda, dukuda nnyabo. nga wakola Nedda, nnyabo. amatama go malungi nnyo, galabika bulungi, nga newoba omiitinze omwami nga naye akumiitinga mulundi gusooka, mu butuufu kyasinga okwagala okukola kwe kugwa ebbakuli. Ayiteko mu luguudo olwo alabe bannange kino ekisava kyo kiwooma kitya. Naye waliwo omukyala waliwo omukyala senga Obuuzizza mbuno lwaki osaasira abaami abagwa ebbakuli, abakyala be bakalaba nga si bewaka bwe bagenda ne bayita. Waliwo gwe ekintu kyotuukako mu butuufu nga Senga tekirekeka. Waliwo bayina bannange abasajja Abasajja abo nabo obasaasira mu butuufu. Waliwo omwana akola ettama ly'emmana. Waliwo omwana anyuma okugwa ebbakuli, naye senga naleeta emboozi wano nenkugamba n'ogikuba n'ogiteeka walere. Eriyo abakazi be batonda nga balinga be bakubako obusolo. Naye ebyo Kwata ebinene otusolo. biwunya. Nedda. Ah, nedda senga, twala eri Nedda, naawe. nedda. Senga, Balina amabina manene, tebamanyigana. Ah, ah, nedda ssebo. Eriyo sebo abakyala abayonjo. Ebinanka n'ebinene biwunya. Mweraba.